Oweekitiibwa Mathias Mpuuga ne bakomishona ba NRM bagenda gabana obuwumbi 5 obubateereddwa mu budget beeyagale anti tugenda mu kalulu. Ebyo byonna tubikuleetedde eno. Ate sayidi ya wano y'Epengepenge alina byayogedde ku Bobi Wine ne Alien Skin. Bafuutuso jasimanyiwa bina basanyusa olunaku lwaleero ye Fangon Forest egenda kwogera ki. Pengepenge olowooza tolinye gigava byonna tubireese ku Express 1. Ate ye omusumba ono yennyini gwolabako Omondo Mugisha Bobi Wine amukubidde essimu simanyi biki byamugambye naye byonna tubireese leero. Ate eno yo enkuŋŋaana za NUP poliisi eziganye lwaki byonna leero tubireese. Bassebo ne banyebo njagala kubalamusa sijja wano okwogera enjogera efaanana ng'eno nga sikassa bigambo byange. Njagala okusooka okusiima essimu gye nfunye n'eddoboozi lye nfunye nga nkakasiza nti lya principal Mwami Honorable Kyagulanyi nkubidde nanga nti Uncle Mondo njagala kwogerako naawe kati otegeere exactly kubanga nalayo ka video ng'ali concerned ka video ke nakoze ak'eggaali antegeeza nti abaakubye Alien Skin si bantu ba NUP. Principal Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine olunaku olwaleero akubidde Pastor Mondo Mugisha essimu n'amutegeeza nti muganda wange ebigambo by'osamwasamwa nabyo nti eggaali ze nagamba ba MP bakole tizeezaakubye Alien Skin si bituufu. Yamutegeeza n'amugamba nti ku lukuŋŋaana Alien Skin yakubiddwako lwabadde lwaba NRM. So kijja kitya nga ba NUP ate bagenze ku lukuŋŋaana lwa NRM. N'amutegeeza nti totuteeka mu bintu byammwe mulwanye entalo zammwe n'abantu bamuziggulako wabula yo NUP mugijje mu bintu ebyo. Amutegeeza n'amugamba nti munnange entalo ezo ffe tetukyazirimu za kito twazivaamu. Omwami oyo Alien Skin waayo yakubiddwa anoonye bamukubye wabula yo NUP agyesonyiire ddala. Wulira bino wulira wano. Erya Haiti lirimu ebiwanyi mulimu ebigurupu amawanga amalala ge gajja okufuga eggwanga eryo. Bannansi baavu beeyaguza lujjo tebalina medical tebalina bintu bingi nnyo. Olunaku lwaleero Kenya yasinika y'amagye. Ebintu bino tubitwala ng'ebyokusaaga byasandikira ku King Saha. King Saha ne bamukubira mu Western Uganda kati baakubye ekimenke ani omulala addako. Ate n'obuvunno babatuusako bwa bw'amaanyi. Tuze tufiirwa abayimbi baffe AK47 yafa mu ngeri ey'okusaaga mu bbaala. Muze radio njagala mumujjukire omukulu Ssemwanga ekigambo ky'okuba ku mutwe omusaayi ne kugenda ku bwongo kintu kibi nnyo. Mu kusaagasaaga abantu baffe tujja kubafiirwa. On the end of the day tufiirwa ebintu bingi. Kati kwe kusaba kwange nti Mukama ataase omukulu Alien Skin, Mukama amuwonye ave mu ddwaliro. Naye olutalo luno lunene nnyo. Njagala Bannayuganda mujjukire nti eggwanga lino lyaffe ffenna. It is all our country. Bwe munaalitta bwe munaagenda nga muwaganyala nga kubo lye mukutte ery'okukola ttaaka ku bantu, I can promise you nti nammwe mujja kufiirwamu. Naye mwena bwe mufiirwa ani afiirwa? Eggwanga lyaffe lirifiirwa. Kati mbasaba nti okukaanya kuno kusobole okubeerawo. Size kubeegayirira nti kye mukola mukole bye mwagala okukola. Naye bwe munaamala okulaba repercussion ezivamu mujja kumanya nti ensi mugyonoonye era mugyonoona. Gye tugenda mu maaso awo ebintu biyinza obutaba bulungi ddala mu kalulu kano. Kyenva nkusabira nti oleme okusigala mu kalulu, oleme okusigala mu kavuyo ka kalulu, oyite mu kalulu bulungi osobole okulaba nga byoyagala okubeera mu maaso nga byankizo era nga byamaanyi. Mukama akwongesa. Njagala kwebaza Principal Mwami Honorable Kyagulanyi President wa NUP akasimu kawulidde after a long time. Mukama akwongesa. Ntegedde ebigambo byo ate nebaza Mukama kululu. God bless. Mwala wange mundabire Barbara Babi n'abaana. Shalom. Bye bye. Atera mu ngeri emu bakamisona bateereddwa mu buwumbi obulala 5 mu obukadde 4 okubayambako mu nkola yaabwe y'emirimu. Each of the commissioners of parliament, for example, have been allocated personal to holder expenditures of 1.372 billion shillings, in total 5.488. The minority recommends that budget estimates of parliament be reviewed to free more funds for committees. Wenjogera bino Honorable Mathias Mpuuga Oweekitiibwa ye akuba gudi kudde
anti parliament emwongedde obuwumbi obulala 5 mu ofisi ya commissioner ne banne ba commissioner banna ba NRM. Kinajjukirwa nti mu bbanga eriyise Mwami Mpuuga ono era ne ba commissioner abalala baafuna miliyoni 5. Mpuuga ye kyamwise 5 ebyo mbu ye engeri gye yali nti yali leader of opposition yatwala 5 abe NRM baafuna 4. Ekyo kyavaako olutalo wakati gwe ne principal w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu era paka ne kati babadde tebaddangamu kulabagana paka we balabaganyeeko wali mu misa yabaddewo ku Sunday eri nga basabira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bazeemu okulabikako mu misa eyo n'ebigambo byali bingi nnyo. Mpuuga ne bamulangira obubbi obuli bw'enguzi, musajja gwetidde okulya ssente, twakusindika mu parliament kolera bantu wadda mu kugabana ka ssente, bafuutu soja baamuyisaamu eggaali muganda wange. Kati nebizemu nebizuuka nti mu bajeti enegenda okuyita eno Mwami Mpuuga alinamu obuwumbi 5 ne commissioner, so kitegeerekeka nti buli commissioner jafuna 1.something billion agende mu constituency eyagale. Mpuuga tukwebaza olw'emirimu emirungi gy'okoze mu kaseera k'obadde commissioner nakyo ekifo okiganyuddwamu nnyo. Olijjukirwa nti gw'omu ku musajja eyagabanira ddala akasente akajjanga mu ngeri entuufu ddala. Nadaka kosi ka Alien Skin akawuza nti Bobi Wine yakubye abantu yamukubye abantu ba Bobi Wine bibakubye Alien Skin ejjinja. Bobi Wine onyala mutegere bintu bibiri oba bisatu. Nze ndi victim wa Bobi Wine. Bobi Wine oyedda ngerinya Bobi Wine nti ali muyimbi nakati akyali muyimbi namwepankangako nemukuba kate muwangule abajjukira entalo za Gagameero kuba Firebase yali ntono era kye kyantunda Bobi Wine oyo muwalampanga ebiseera ebyo nze ndikusaidia Gagameero sawe muli mmanyiwo. Bobi Wine oyo yava mu liigi y'okuba nti just muyimbi n'ayingira ebyobufuzi nalinamu mentality erowooza nti omu Peng avuddeyo n'abulira wonna abatamanyi Bobi Wine nti tebamanyi kintu kibazanyirako. Abategeeza nti Bobi Wine is the real bad man, is the real ghetto youth. Ategeere nnyo bayuths bano abavubuka nti era buli area yonna mu Uganda wano ayinawo command land force we aduumira ebibinja bye ebyenjawulo. N'ategeeza Alien Skin ne banne nti omusajja we muliko temumumanyi bulungi era n'abawaamuko ka story ka background emabega. Akabategeeza Bobi Wine yajja atya okuzimba kapasite yeeno kulabika nga ba ghetto youth buli wadda wonna bamumanyi. Sooka owulire wano wempangaalira Uganda, Saudi Arabia abantu bankyawa ku Bobi Wine nawulira amaanyi ga Kyagulanyi ninga namwegezaamuko ne musinga mukku ne mutwala kaliya nali njimazeewo edda tukyali mu Gagameero versus Firebase bye byantunda naye bwe yafuuka kye bayita omubaka nalina mentality erowooza nti musobola ku internet. Oyo yali anzise mbadde nina okulinnyonnyola mu America obba nnyonnyola Bobi Wine yani kati mutereere. Bobi Wine ono oba Alien Skin ono bw'abeera mu mentality egamba nti Bobi Wine abavubuka be bamukubye kiyinza okuba ekituufu kiyinza okuba ekikyamu. Ne kankubuulire edda ennyo bwe twagendanga okukola kye bayita bisho byabeeranga mu kyalo nga bayinza opangisa Firebase ne Gagameero omugagga omu naye mukole ku stage emu oba mu kivulu kimu oba kisaawe oba mugenze Mbalaka Kyeka oba mugenze Masaka wa naye gyonna gye mwagendanga okukola ne mumanya nti n'abalabe bammwe gye bali mu Katonda muggulu buli muyimbi twamanyanga woteeri gy'asuzeemu tetwamanyanga Bobi Wine gye yasula. Niffe twaliranga mentality egamba zekuba bukubira gaddeyo e Kampala tetwamanyanga woteeri Bobi Wine agenda sula oba mulirira oba muli Arua eyo yonna pakwaki gye mwagenda ne munoonye ssente teri yamanyanga woteeri Bobi Wine agenda kusulamu. Naye mugenda okugafuna enkeera nga mwamaze okukola nti yasuze mu katale ng'akuba ludo anywawo kasigala anywa bbiya ayengeejinga n'abavubuka. Bobi nga tasula mu woteeri muginoonya mukoleko effujo nga taliimu naye ng'owulira Firebase eri mu katale gye basuze ku mpuuta balya bikajjo bakola biki naye yakola ekintu ekyo ng'oyinza omulowooza fala naye yali asiga ensigo y'okubeera nga ayengeejinga ne ba ghetto youth. Kino y'ensonga lwaki Bobi Wine buli area gy'ogendamu yasigayo ensigo y'okwagalwa.
nti ne babeeranga owa Kabiri Bakabiri nga bayitawo bakubijira buugizi bantu ngalo mwe Kabiri uyayiseewo bebe kulunga muzimba mu fire gagamero mu town Bobby nga ayimirira mu kibuga ng'anoonya obwo bugeto obwo gyali ebikajjo gyali akatogo nga Bobby Wine tosobola manya woteeri gyagenda sula era njagala Abitex onjulire wapangisa ku Bobby Wine ogenda ko mu kyalo ne fire base ne gagamero Bobby Wine yasulanga mu hoteeri ziziriwa ngira mu mentality gabo basula mu motoka obagenda mu motoka badde Kampala nga talina budde bwa hoteeri asiba mu kabugumu naye ekyo kyamuleetera obuganzi nti buli kibuga yasigamu ki ensigo nga lino poliisi bweyimiriza enteekateeka zaabwe ng'erumiriza nti zityoboola amateeka ag'oku nguudo n'ebiragiro ebyabaweebwa. Ssaabawandiisi wa NUP David Lewis Rubongoya agamba nti wadde nga guli gutyo si baakussa mukono. Oluvannyuma lwa Kyagulanyi ne NUP okusituka ne boolekera ebitundu by'Embale gye baayugumiza baakubye olukuŋŋaana gaggadde olwasombodde abantu okuva mu Eastern Region okwabadde abantu bavudde mu Busoga abavudde mu Bugisu abavudde Sebbeyi abavudde Tororo bonna ne bajja ne babeerawo mu lukuŋŋaana olwo lwasombodde Namungi w'omuntu. Bwetyo poliisi yavuddeyo n'etegeeza aba NUP bano nti mu bitundu ebiddako gye babadde bagenda okugenda okuli ebitundu eby'omu kitundu eky'omu Western Uganda mu Northern Uganda wamu ne wano mu Buganda nti eziyimirizza ne bategeeza nti oluvannyuma lw'okuba nti babadde bakomawo okuva mu East eyo mu Bugisu ne mu Busoga bakunganyiza Namungi w'omuntu n'asumbwa traffic ku makubo bwetyo enkuŋŋaana zaabwe endala zonna n'eziyimiriza. Waliwo abantu ab'enjawulo bye balina bye boogedde ku nsonga eno na lwaki enkuŋŋaana zino zayimirizibwa sooka owulire. Akuba kula enkuŋŋaana ez'ebyobufuzi naye ekituuka ku kibiina ekya National Unity Platform baagala kubeera nga batusiba kandooya tuleme kuddukanya mirimu gyaffe ng'ekibiina ako nno kabonero kafu era kakyamu. Ssaabawandiisi wa NUP David Lewis Rubongoya agamba nti newankubadde ab'ebyokwerinda babeekiise tekigenda kubayimiriza kubanga bulijjo era bazze bakola mu kasirise. Njogerera Eastern Uganda twamala kuteeka obukiiko bwaffe Western Uganda ne Buganda. Aba NUP balindiridde akakiiko k'ekibiina k'oku ntikko okukakasa ebinaagobererwa mu kusunsula abanaakwatira NUP bendera ku bifo eby'enjawulo olwo zidde okunywa. Munaku ntono tugenda kubeera ne next meeting egenda ku confirming guidelines kize tugenda kutambulirako mu kiselectia candidates baffe. Yes, of course tukwebaza olw'okutulaba eno Express 1 tukusaba osubscribing o liking o sharing yongera okutegeeza omulala nti waliwo wazudde ekipya ewali daily updates eza byonna eba bifudde mu nsi yonna mu Uganda, East Africa, world over entertainment sports byonna tujja kubeera nga tubireeta wano wenyini. Sigenda kubanga nsukkawo wano. Ciao, ciao. Have a lovely day. Bye bye. Kero okulonda kwa 2026 obukiiko bw'ekibiina mu Buganda buvanjuba ne bugwanjuba bwakakasiddwa era kati babuzzayo obukiikakkono olw'abeegwanyiza ebifo batandika okwetegekera okuteekayo okusaba kwabwe eri ekibiina basunsulwe.